Yes, mbanirizaako mikwano gyange abekkomite ku mukutu gwa Wilson Mugayo Official mu kola ky'amaanyi. Jjukira kuno kubeera kwa business tips, farming tips, saako ne general lifestyle. Tewali mulimu gutaliimu ssente kasita oba ng'ogwadivansinze era ng'ogwongeddeko value n'okwongera mu production. Kati olunaku olwaleero nkuleetedde kanaakuuma kakompressing ettaka ne kaba nti kasobola okufulumya bulooka. Kanaakuuma kasobola okuba bulooka 15,000 olunaku singa obeera ng'olina ettaka n'amafuta agamala bwobanga osazeewo okukozesa k'amafuta okulabika nti osobola okwongera ku production gwe wenna eyasalawo omulimu gw'okuba bulooka. Olekeraawo okukozesa akatiba kanaak'embaawo n'ekibaawo n'obeera ng'osomba ettaffaali limu ku limu oba abiri ku abiri. So njagala twetegereze ffenna engeri akantu kano gye kakolamu. Jjukira muno obuuma bungi, waliwo obukozesa amafuta, waliwo obukozesa amasannyalaze, naye olunaku olwaleero nkuleetedde akamasa akamafuta. Kanaakuuma kasobola okukola, kalina compression motors ezisobola okompressing ettaka eryo ne liba nga livaamu mu foomu y'ettaffaali, era bakakola nga foomu yaako ettaka gye liggwera lyenkanankana ne bulooka yonna gy'oyagala sayizi okubeeramu. So njagala olwaleero twetegereze wano mpola nga bwe tulaba akuuma kano kakola katya. So ettaka bwe liba nga lituuse gye lirina okufulumira nga bali moldinze bulungi, kiba kitegeeza nti ekiddaka bw'oba ogenda sala busazi sayizi ey'ettaffaali lyoyagala. So gwe mukwano gwange yasalawo ga nti kati nze ŋŋenda kukuba bulooka, osobola okuba nga akuuma kano keetuusaako, oyinza okumbuuza, oyinza okukajjawa. Jjukira ewa kiseka, jjukira ekatwe, wano tebasobola kulemererwa. Bw'obalaga ekintu basobola okukolera ekintu kyennyini ekijjamu ekyo ky'obalaze. Sijja kugamba nti kasente bwe ziti, naye bw'ogenda nga mu China Machine Uganda osobola okubeera nga obuuza pulayisi yaabwe mu buuma. So mukwano gwange nkiwani kanaakuuma tekasobola kusukka 5,000,000 gwe wenna aba akaagadde. So mukwano gwange nkuleetedde kano kuuma kulaga nti bw'obanga osazeewo okola omulimu gwa bulooka osobolera ddala okukola production mu nnaku bbiri n'oba ng'osobola okuba omutwalo gwa bulooka. N'osingako oli abadde akozesa emikono, abadde akusomba matafaali abiri abiri buli mu katiba. So bw'obanga osazeewo osobola okwongera mu production n'oba nti okozesa kanaakuuma ne kakunyigira ettaka ne kasheepinga, ky'oba olina okukola ekintu kimu kyokka kufuna basomba kuteeka bulooka zino bwe banaziteeka ne baba nga bakola omulimu ogwo okulabika nti production yeeyongera. Gwe wenna omupya nkusaba vidiyo eno gimpeere ekigalo, gimpeere ka like esobole okuba ng'etambulira ddala okutuuka kw'abo abantu ab'enjawulo, ate tubeere nga tutambulira wamu. Jjukira kuno kubiri kuliko videos nyingi, era obanga olina business gy'oyagala okukola kebera bukebezi mu videos zaffe eza Wilson Mugayo Official ku mukutu, ojja kubanga ofune ekyo kinyine ky'oyagala. Ebikwatagana ku bulimi, ebikwatagana ku business tips saako ne general lifestyle. So gwe mukwano gwange, ng'obanga olinayo omuntu yenna nga ye yaspecializing mu gardens, njja kuba bulooka. Jjukira bulooka kati za tunzi kuba buli omu akugeza ng'abaana abasinga bali ku byoyo baagala kuzimba. Abantu bangi balina projects ez'enjawulo zaagala kuzimba. So bw'obanga osazeewo okuspecializinga mu matafaali, osobola okulabika nti oteekamu ssente zo, n'oba ng'osobola okuba amatafaali 15,000 buli lunaku, kiba kitegeeza buli mwezi oba osobola okufulumya omutwalo gwa bulooka nga gumaze okujja. Ate jjukira ettaffaali essaawa zino lya bbeeyi, ettaffaali essaawa zino liri ku bibiri ekitono ennyo kati bibiri. Bw'obanga okubya amatafaali g'omutwalo mu mwezi gumu, ezo ziba ssente mmeka ng'ogyeko ez'amafuta, ez'abakozi ssaako n'ez'oguze? Oba okolera ddala ssente nnyingi. So mulina okwettanira akuuma kano akalabika nti kakompressing ettaka ne kakufulumiza ekiwedde bwe n'oba ng'osalamu busazi sayizi za bulooka zonna z'oyagala. So olwaleero kanaakuuma ke nkuleetedde, bw'obanga obadde tokamanyi kasobola okuba bulooka 15,000 olunaku lumu, solonga z'olina ettaka nga liri awo weeriri, just osulamu busuuzi ko ne kanyiga eri ettaka gye lifulumira nga bw'olaba awo, ne babeera nga basala busazi sayizi ya bulooka z'oyagala. Gwe sayizi gy'oyagala ye moldi gy'osibako
oba ettaka gye lufulumira kyosibako nekabeera nti kakufulumiza bulooka yennyini gy'oyagala. So olwaleero kyensazeewo okubaleetera, nja baleetera n'ebintu ebirala bingi. Era bw'oba omupya ku mukutu guno, kye nkusaba just subscribinga o likinge, bw'obeerayo ne mukwano gwo gw'oyagala yeeyongereko mu bizinesi ye, yeeyongereko mu production ya bulooka, osobola okubeyanga omusha yalingirako. So olunaku olwaleero bwento byendabise, era bweba omupya ku mukutu guno nkusaba likinga o subscribinga, bw'obeerayo n'ekintu ekitala kyonna ky'oyagala okuyisizaamu, just kiteerawo wansi mu comment section, nja kubanga nkikolako mu budde. So bwento bwenda bise olunaku olwaleero, kampasibulire wano, mbagala nnyo, bye bye.